Sechemba gamba bavubuka bano badde ku drawing table. Mm. Bafune manager omulungi. Mm. Manager omulungi aba creating mu ekintu. Fena jetuvude yo mu TikTok mu Facebook. Mm. Netwaja tuli branding ambalo noga katikati bino kambisure wanosina wengwa, wanosina wengwa noja boti paka ruofuko omuntu. Mm. Kati njagala bameko bibaga katikati bino katubisure kati kudda mu nyimba za abantu ekyo tukiveko balete content yo wabwe. Era bakola uliye muna demand girl ni bamutandi ko mukola. Aha, ne baleta chi? Muna demand girl. Bagenze mu film industry. Kati kicho bagadde. Ati kati che kubulire kino. Balete content yo wabwe. Ne chitali echo. Zade nkubulira. Wale Uganda. Baba ako makubera Uganda. Ebyadda. Ii atenga ruachi nedda. Baina je badda. Atete baina omuli mweri. Bali bakola milimu chinagamba wano bali te baina milimu. Ai for real. Oyo Derek Buchanga atandika kuba misota Dubai ali afunya yo ku mulimu Dubai. Dai. Baga bende tayinga la signing and endorsement. Ah azanagamba ebyo bichupole. Ukutu kwa Uganda biogere, yonaje sinzi lukubwa tengo tulaba. Weba njebali, dala kubizo subscribe, ingo kushare, ingo comment, ingasa akono kuniso mkutu kwa Uganda biogere. Tuga mantuina imuguli mbele kwa analisi soka tira kuniso akubu mbolida nso, ingasa akono kuwa emboze saliza abulijo. Atawanziwa alusa, sukari, mkulu kamoga kulindi diti. Enambe di noti msamu noti tan, chinana mobili asatu mkaga, mkaga mutanu. Noti msamu noti tan, chinana mobili asatu mkaga, mkaga mutanu. Mukubireko agira kupatenga kuyamba. Club 791 esangiba busika ye club yenzo kupatenga kuzigirira kwagenda okudigida muno okubala. Security sound space nembera yenena weli emizanye jenja ulo gendo digide mwana wa kitangu ja kupatenga mbuli lo luvanyuma ekinchongero kupatenga kitambula mpulampula zeka kalam de asa athali ku camera Calvin kanja gwetuli naye. Calvin za wadze zigeza ko kupatenga ze awardingi bwa abantu ebe bakoze obulungi. Twali tukubakubatuwa chua neno mu TikTok wa platform yajja ya TikTok ne tukiriza anti ya penetratinga. Ileresa abantu banji. Nogeza kwa kunyonyola, simanyi vanu wabira bemozi, simanyi ati vanu wabira netani, tareti. No kula yomu anagwaita muna. Nogeza kwa mnyonyola. Nzina kugana lisi mtegira bulunzi. Ne mnyonyola nongamba yali creative, ya simanyi yali asingono, simanyi ya kula bichi. Kwe gama nola ganga yali pioneer. Owa wachine chintu. Olabye chena gamba. Omanyi mulimu abantu abajja kulowooza nti ebintu bino tuwogera byogere. Neze mpakaza nzazitegeka. Ne olaba naye yabanoonyeza wabanyiganga talabawo. Muchi bye bachi. Yanoonyeza wabanyiga mupakezo. Ya wadoli omulenzi gwe bayita. Ati oli comedian. Oli comedian Mickey. Mickey comedian yakwata mukyalo na mugaleta yo ali enkoko tukole bwetu tine baddawo. Oyo no manya Mickey yeta de mukatigole yachi comedian. Neba no muwala no mulenzo, muwala no mulenzo bakwata oluyimba ruo mtu ngando content si wabwe ne bemolerawo. Kati nono mutegesi wempaka zino yanonyeza bana abantu kitufu mba we category chi power capo yakadamba ate power capo yo capo yo capo TikTok capo oschegera so nakugambia abantu bano tebagenda funa mu kintu ekyo paka lwe banategera ne be categorizing ne be wamulamwa. Kubanga akasera kagenda kutuka olaba TikTok zino baza wate baba likogana izinze. Ne baba taba nominating na kuba nominating which means you're totally nothing. Anize kubulira nze bankubira banteke ko nembagamba nze bankubira basaba gundi baga kayanja tubate tukumanyide nnyo kuteka mbine bya TikTok kuba oli analyst nembagamba ebyo muteke mwa bavubuka abato tulabenga tuba inspiringa oshikede bulungi. Eze nemo olebyo. Nyimirira wali ku bwawadi. Nemba gamba, muteke mwavubuka batoto ba inspiring. Ne bwojje bigambo byenkugamba. Ne kati empaka zizo zabaddewo banonze yo muntu ogu. Banyina zaabo mbagamba ne muganange muna. Nemba gamba noonye ekintu kye beetumba kuba tebalina kye bali. Baba kanya kubera okugaziwa gaziwa but you totally nothing. Baba tosobola kubera nominated kwa awards zizino.
Ateka dechaba koze bubi kube Dubai na uba azitegese ni bategeke zaabwe zobu fere. Kati boba wa buliomu ye na kube vyawe tebini na mulamua. Nga bwe bategese. Begulida wadi, leta ye mitwale tano, nebegulida wadi. Bandi ze mu bintu ebyaffe biri wano organized. Omuntu ne bwobanga toli wano Uganda, nenga oli muna Uganda, awadi mmeka wano nga baziwa abantu bava bwino. Oba bana Uganda weka ba awadi nze, nga baba awadi nga na wabwe. Naye okubye kape eyo. Nedda, mwena myenzi gye nkugambako bize bikola, baba nominate nze. Ku TikTok bw'otunuulira gwe bawadde abasingane bamusingane following. Naye ono wabazi yanoonyeza abantu bano mbateeke mu category kinga teriiwo beemooza ate ekitali ku gundi. Ekitamanyiddwa mu luzungu. Okitegedde? Wali ali ku bone banaawandiikako otuwandiikako. Ndi ki? Chizoka signs of kapo temuzirina. Temuzirina. Abafumbe mba nyumba vera wa. Signs of kapo ziruwa. Ino kubango olimufumba wede. Do itibuwa kapo. Bali mwana bali mubiachi ya ingo gante baita kapo. Bwewe kubenche chigo. Actually, iwe wangambo mwana inatani kwa mdamgea ne. Chizoka ya dala. Namu following ku TikTok. Namu following ku YouTube. Namu following ku Facebook. Mwongele kumutegera. Nalabye nga postingo omulenzi oyo nga agamba ono buli omu omusajja yeta omukazi omukazi yeta ago omusajja alinga deri mu bulamu kakati ye yawandiisa ata midde ati kati kyenkubuulira kiri bwe kiti kyenkubuulira kiri bwe kiti abawala bano lwaki tetusobola kuba awaadinga lw'ebyo tebyatalabye mukwano gwakafuula bameka okitegeera kati kyogamba nti bona atandika kugaba awaadi z'abaikwana n'awa bameka nga tukijisiza bantu wano. Era kwa mwagama ati bandi ba wadi Derek ya nimuna ni baba wa wadi Kubazi ni baba tini zibichi ni baba wa wadi ya kuwe la besti kapo bameka bantu feko zebintu mulafu wano onawa bameka mwagama uluni doze wagide kumualo waliko waita doni asia aruwa wana mwagama agambe chechinu chechimu na agarachite baba wadi ya wadi doze mula bate abana bano nabagambe kintu ekituufu nabagamba va ku bano badonasi omukazi omukadde naye kati nkugamba abaana abato bano nti lwaki tebabalikogana izinze ne babeera nga ne bataba nominate nga tilisiti bagwe bugwi kuba ono yanoonyeza waabateeka kuba ebyalavu twabikoowa mwannyinaze muna sigwe yakasooka. Sigwe yakasooka okulaba omusajja omweru oyinza okuba osooka busoosi ne muneeno ffe tetulaba kipya. Oshitegede bulungi bawala bano tebalaba kipya kati tijja mpola ate kyo tekikuweesa awadi kubanga awadi aba agenda kuba azoonoonye. Nze kye mbagamba abavubuka bano badde ku drawing table bafune manager omulungi. Manager omulungi aba creatingemu ekintu. Fena gye tuvudde eyo mu TikTok mu Facebook. Ne twajja tuli branding mpola noga nti kati bino kambisuule wano sina wengwa nojja bw'oti mpaka lw'ofuuka omuntu. Kati njagala bameko bibaga nti kati bino katubisuule kati kudda mu nnyimba z'abantu ekyo tukiveeko balete content owaabwe. Era baakola luli eri muna demand girl ne bamutandika mukola. Aha, ne baleta ki? Muna demand girl. Bagenze mu film industry. Kati kicho bagadde. Ati kati kyekubuulira kino. Balete content owaabwe. Ne kitali ekyo. Zaadi nkubuulira. Gojala buli kimunga kye nagamba nga kituukiride ate no Uganda okuva akolooza erwawo ye ino budde Uganda ngereso muntu omulala location bakomawo fo okukola wale Uganda e baba akomawo kubera Uganda ebyaddala iya tenga lwaki nedda baina gye badda ate tebaina omulimu eri bali bakola mirimu kinagamba wano bali tebaina mirimu oyo Derek Buchanga atandika kuba misota Dubai yali afunyayo ku mulimu e Dubai. Dubai. Zona za chiyai. Njagala mumbulire mwemwenna bana TikToker be Dubai. Abafunye kweza wadi mwazifunide coach.
erani ali ku decorganized yaba wadda wadyo ezo no labanga baka abamaziga bakazi bali yao baze bechisize buchute kisi mbuba sanyufu nyo kino kyentu useko we che watadde mwe mitwala 5 eza wadi ze nyini batula eggulo limu ne batula ne besonde mitwala ejeje ja Uganda okugulo obo buntu butikito abaana bali mukwe mukutambuza muli mugo abofere abavubuka bedumbali obofere nalaba abaana abagama ne abaana bano bakola di bakola di abaana bano bakola wa nga batambula moto kaza be bebajja kwa awadi yao bakuba amasuti ga beyi batambula n'abakyala abalungi babakola muli mukiba bafere balina kye bakola byonna katika nkubulire abaana omuchoche bandi concentrate nze bakole sente ne badda ne Uganda ne babera ngaffe balemeddwa concentrate sente ze bafunawo ze bazza mu showbiz ojjawo ojje ngani aterese mundage kizimbe wosula mama I gwendagayo ntigundi yono abana bano tubadivise ebweru bali bulungi kasitaba na Uganda batandika okukopa obulamu bwe Europe modongo ogenda kula balose ze tugendo funa awo enda twasindika nga abana bafe Dubai ne bavaayo nga balina kye bakoze naye omuntu ayagala agende Dubai munse tasobola kumuwa residence permit munse tasobola kumuwa citizenship card n'abeereyo yeeyisenga munansi Chechi kwambaze koti yebei nokubira mu Morocco yebei nga toina wadde ata abiri musatu yettaka wano wadakatasa ketake Kampala ani kubule bagala nnyo kulaga nti bali mbulamu bulungi nenga atobulamu obwe chichupuli chofala nti muchafira nye Dubai yao ne tusonda wale udewo we Europe gwe basondera ne Dubai yao wali obuvuyo bafira mabichi bafira mazinga bali mu mwenge ne baddambo ate mututawanya lwa sente Bade mele duwo kukola bavubukabu. Kati ateba hai ingide mwe cha TikTok. Bulio mwe ya gala kula ganti wa amani. Babuze bie bako zeka. Kubaba hava wanunga bagenze bwelu kukola. Banu bavubukabu afetuwa gena ulimi Uganda. Bawala buba mmikwano ja mwetebaje lutegeda. Tubulilila mwe. Tubulilila. Akubo uwe. Kati. No kubama tuka no. TikTok tena wa kuzimba yo chintu. Ani kugambia. TikTok erese trend yono na. Abana abavubuka abafaka sente ke bandi badde bazze kane bekula akulanya omubuza ne kapoloti abiri mu 2 ku 10 kano kote kamwe to ya 2 ku 10 ngatakalina nenda bwachi usama kote Dubai ya wakulaga ati asula mu nyumba nunji bateka mu sente nyingi okufaking obulamu nenga tebalina che balina tuva Dubai bajononye kati bakomyo bakoli mati bakomyo bakoli abamu kubbo muna nederi ngani bakoma huko bakole bakolechi Ate katika nkubulye video zandi nyimenyo nga muli bweru kubana Uganda teri abalaba babalaba bonna bebali ebweru. Aba ja for Christmas. Gwe tunulira tebali na mirimo bweru muli mu kigo yali alina. Tulina problem emu nti buli agende ebweru. Buli agende e Dubai yawe afuka company etwala bantu bweru. Kubanga tebali na byakola osanga oli talina mulimu na yatwala bantu bagenda bweru. Oli mu bwaka dama wefula afunira. Oshigira okufaking obulamu kifuso okufaking obulamu e Dubai kitokotanga kitusisani kire kebata ndiso kwagala okukopa ebiri mu Europe kati nabo bagana izinze zo ward ada which ground zi ani azitegese yani obalya avubukabo munabo bategese za ward batula ne besona mu mitwale 5 ne babigula wali mu supermarket bakazi ne besiga ne bulo bundi kino kyentu useko kicho tuseko nyabo kiki bakwale kifana nja ki TikTok ekiri mu nyali no okoze entalo entalo zibadde nga 3 zobadde nazo obadde no entalo neba na ne Brenda Miles luno luvo simanyo bo luwunzi seba oba luwako oba obogela luwangula oba luwangula oba teka luwangula mpawa manyi twanga iyo mwana mulimu achagukola hadi chenkubulira mu bitu jamu kubapaka ku ngali emundu echatokota nze nkubulira paka ku muntu asembayo ato mwako gujja ndi mubi nyo kwate gwanga ninachendire kamu Ninokutereza dala wa wendeka abana banye miswaswa ngule jiro jibulenda mayiruzi bibano basa kaima
Nimekwata mu mizigo bichabu bonange nda battle ndeta mundu mpagala mpagale. Omako kolero bwaguga. Yakolero bwaguga bwa live. Yakolero bwaguga bwa live kaima. Sasa midi yeye. Nemo kama kadona. Zangu muri na. Yako ni yako mani following gijali na kuwa. Yako ni obuagu gabwa la yu. Zangu muri na baada na misumbua ina kuzino kaima. Nebu ina wamuleta. Paka ruona hava kuchizigo. Kumata tujia kufirwa mtu. Uchitekera burundi. Atensi ke nafunye kenjire kamonti njajire kamu abana bangi. Ngenda kufafaga na ne misosu wangule wano kudunia. Oulire mtu kweto kota. Kali, abatula kumkutu kwa Uganda vyogere mwepa nyo mwepa lide. Dara kwa tia mtulaba, tisaba tuumule mkatono.